Nenga y Vice President Washi, we come back at money. Because a boy is working again, they were damaged. But now, getting now, and I ran away. So, not kill is that one, sir. Nze, yaga la ukuta angaza hape. Vice President ya mbua. Uweso nga. Zomua nguwa angolo. Natangu zimbarua, ukutani yaga la kuwele siwa. LC2, LC3, LC5, DISO, RDC. Mwene na wakuma kwa sitama. Na mbi strada mitu wala Minister of Health. Nibatuza body. Bodi yemu na bodi kutura kwa dokitari, bodi letura, ni wakili zomano, ngeda wako lichi. Mamurongozi. Kwa gala nidyo ni msangu muta. Kwa chila, kabineti ya tula. Nyeka katipo, bagi nani watu mwugisa. Iwa uomugamba, ye fulanga atakani. Nyeka mwazima kaka tuwanda wa mwugani, wetu salamu tukama ni katitukunge, abana ya wadele mitima. Tuiza nukuweza kakadi kabana. Ngaliyo na alafu hile yunga temasona na kubena mlamo kwa kini. Kakati ya chava kumundi so kukama nati tama niti na wadu wa dhe bangi. Ok. Oizo kuwango ino chota. Tero izo kuwango ino chama. Ransonga mzei. Ola, omanyi wa chiba gamba nyo titu. Tweta angatukie mbiti ngitu menewa manji. Bolwe kubela manji. Mubela ni voice. Chivaita voice. Yeah. Mugamba ekintu omuntu n'akimulira. Ne buli lw'obeera omu. Omugamba omuntu omugana ng'ayekali. Ne waba MP. Waliwo omusajja ntawanyawo n'omwana waawo. Ne bwe mubeera kumi. Asobola okubeera kasi n'agamba. Waliwo ekizibu. Kye nkugamba nti bwe namugambye nti abaana ayinza okuba amanyiyo babiri kumi. Oba kale nga alowooza nti mangi naye nga tafunanga muntu ŋŋanza akimugamba kyekugamba mukama wange okumanya nga balinuma wemala okugenda ministre ne bambuzaabuza naddayo ate emabega nenkola ebbaluwa okutandikira kwera siwanga era nga wentambudde wena nentwalira sipiika wa paliamenti naye baako oludda oluvuganya kiiza bini naye naafuna ebikopi kwera ebbaluwa gye namuwandikirako bonna ze bawandikira muwandike neetegeeza paliamenti ekizibu ekiriwo naye ebbaluwa ezo baazitulako memba wa paliamenti kiiza n'ogendayo ebbaluwa agirina semutunganda ayogera ku ludda oluvuganya gavumenti ebbaluwa agirina kada abantu bangi nandi mzee kyenkugamba nti singa twali gurupu eno enanga egenze wa kadaaga yandibadde akuwatenshon okitegeera naye twe bw'ogenda omunono n'agenda omunono n'agenda omuno tasobola kukola ki ekyo kye kitukozesa kyekinyambisa nti njagala tukole lonji kyebayita lonji mbite vice president mbite amawulire okitegeera tubayambye tutya bwe banaaba ng'abantu bano bwena bonna kati teeberezaamu eno group times 3 nga batudde awo buli omuna omwana we my dear tebasobola kukireka bulesi bwe bati nze bwe ndowooza mu ngoma so ennaku z'omwezi nga 13 omwezi gw'omusanvu tujja kubeera kwa hotel africana nze nammwe ng'ekitututte kulaba bantu abagagga bagagga gye bali oli alina sente zerumubweti ejjudde sente tamanyina kyekizikozesa okitegeera naye nga yeetaaga jesi muntu amugaanje waliwo ekyozikozesa waliwo omwana mu neyeetaaga okuna nze mbakamba nnyo wano nti nze nga zisirina sente yadde ekikumi ne mulukinsalo lwaleeruma zikirina however nze nsobola okuba eddoboozi lyo nsobola okugenda ewa vice president emugaa nzigundi naga wadde ogamba ki okitegeera kye ŋŋamba kati nze kye njagala okukukolera nammwenamwenamba tuli kuwo ne mugamba nti no this is a group yangu ogitumireko n'agiraba ne bagamba tuse think tulina kye twetaaga okukola bwaba tebakozeewo no problem nga tugenda nga tulunda embaata zaffe nga tulunda enguzi zaffe
sende zetufuna kunga zijanja makozi tinazigula eddagala zebinagula naye nga tetukoze eki tubagambe osegera kiŋŋambe so gwe mulamu gwa foundation yaffe nziramu mbagamba foundation eno teyina ssente wamanzi siyina ssente ngaziguina however just did touch into no mwana w'omulwadde ate nga ateekeddwa kubanga ali mu kuzannya so bw'abanga ateekeddwa kubanga ali mu kuzannya tusobola tutya okumukola n'akola ki n'azannya oba n'asoma because omwana ono bwe twala omulwadde famire ye yonna yonna ebeera affected sente mutowe oba mukulu weze yandigenzeemu ku ssomero zitwala mu ddwaliro omwami eyandigenze anoonye ekyokulya abeera ku mwana so bwe tufuna abantu nga bano is a doctor coming from India and India emanyiddwa mu nsi yonna nga ensi kyobolanga bagandi genewa e India gende e India n'amawanga amala gabikola naye India ekisooka eri cheaper ate tekinologi waabwe ali obumuu mu mawanga amalala naddala mu byobulamu kyobolanga bagandi gundi bamututte India gundi bamututte India gundi bamututte kyobolabanga bagamba bwe batuminaze so dokita ono agenda tutubuuzaako simayo bamu omulimu omuntu amazimu abizungu asobole otubuunoi ngaze yes, yajja wano nga aze kulaba abaana abato ku mutima kuli ku kibumba ne kansa kyamuleeta nze we gyenamulabira eyo no wetuzuulira ne mufuna ne mutegeezaako ensonga yange oka naye yadde oliwa wano era genda byonna nabimuwa naye mama rayani Nakiganda Ryan twalya okusinziira ku gundi gye yaweereza because buli kye bakola wano era basobola okikola eyindi ate n'okusingawo neyagezaako okwegayirira mu ddwaliro ne bakola ki ne bakendeeza ku ssente katinga ndaba Nakiganda Ryan bw'abanga ali bamukoleddeko India baba bagenda kozesa dola 12,000 Wano isajari ya dola wana boba korea anti na hewa na mkumi sari mungu kana zina ni mkumi dola mkumi sari mungu zemina ni mkumi na sari zemina ni mkumi na sari sindaba ni wagena hindi na kigambulama ni kitegeza jate hindi ya ewa chipa nyoku singa chi ngano bada njagala yo omuntu wa mbundi nga tumenda wano waliwo we india nga wali nga tulumine empapula olomwana yani nakalyango nakalyango wano bagamba sente ngolaba waliwo
Yeah, we can go.
At present, we are process surgery. There is only one advantage in India. We have only the one hospital doing for over the my Okay, bogenda e India, okusinziira ku quotation ze batuwa, oba osasula of course guest house w'osula, dola nkati nga wano olwoweza ba dola 2 ku 3 buli lunaku, dola 2 ze mutwalo nga Perfect.
by the procedure they already know. You see, this twin sharing, this is now, for example, if we have this kid and the other kid, they will have to have kakati siyabada ngamba ti zinasele zemba watemba buri ya katinda gundi nga Nachiganda Ryan Nachiganda Ryan tuva mungu wala wano nga waga manti asolo kwezi sa enkumi nyambi gini ze siri nji mkuwa nga milo ya ze miyo ni kumi na tani mwa mtuwa la tani na ye oru echo yeringa jeno ngaji wani gani jeno mti umurada imu jeno wote then wabaya gala na Chiganda avere mji wani isi private nabali mbabili mbuka uosasuli la dola kumitano mbitano ze miyo ni avili wabaja sasura miyo ni avili ngali mu private na imu jeno wabaya sasura meka then sente is a bakuwa time iyo kubira mu dwaliyo for example ngana kali yangu kwa ngaye kwa mungereze kwa kwa mwini evaluation bagamba ava agenda kubira mu dwaliyo kumaina kumusanga katibu wa mu dwaliyo segeze watu sasula chi kusula then okusula eimbi yobo gena kumala yewe kibini this story in this story is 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 after this car they do the game they do the treatment Sunday and the after that there is just a book and the photo of the okay, agambe nti kakati kumala okumujanjaba tugambe nakalyango. Nakalyango bwe sigala tumusindike India. Aba agenda kumala yo wiki mu ddwaliro. Ne wiki bbiri ng'abeera bweru naye ng'ajja mu ddwaliro okola ki? Kumucheekera. Kati ezo wiki ebbiri ze ziri zosasula dola okusinziira ku hoteri gy'ofunye. Dola abiri kwa asatu. Buli lunaku. So it is the government. Do I really get 12 numbers? I'm going to know. Yes, so who can do that? I'm going to say, I took just a year to go. We are required to go. But the first person that's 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 the first person
I don't care if you are going to be able to do this. I don't know if you are going to be able to do this. I don't know if you are going to be able to do this. I don't know if you are going to be able to do this. So, I don't know if you are going to be able to do this. I don't know if So, Nivyo, kati tuaniliza questions, zemwena, Dr. Wali, mbaguzi, chote, mbaguzi, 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 Kadimu tesa mchavat diremo. Kali kamba ya mchavat diremo ya wadari wa kwani ya mchulia. Kwa lukta gambe, duwa liyo, abamu duwa liyo, baita asa, CMI hospital. Iba amu, mkuma mbuka za India, mchulia kwa ita bango. Na awa kuku, awa ama liyo, batu, awa kuku, awa liyo umani liku uko kurungo seni tima. Kwa mbaja bachuko zeni mungi menji. Kakati na gamba, wajina package jene, ino package, nga mkulu ya wadawa gamba kule jene, agenda kule tuomusa wano, ala yambe, ala lageni jene ujaizu kusara kuchi, kubisani. Kana gamba package jene, ya jikozo wa jizaini mze, uruguwa nalu kusara kwa mwami maiko. Waya, mwami kia mwami maiko na mwami nyoramu, katie, na jizaini nga package jene. Rosa kwa mwani maiko, ilimu. Kakati, ya wanda ya ugira po. Chiawa. Kwa hiyo chia chende sewa. Checho. Musa anze tunyo nyonde. Disente, tugezo kuwala wala munga. Naba kunja njavire mulago. Kukupaka jiva tuwa ndewe la chiba. Kukumunja njavire mulago. Only that, mzimu kuwa kumonti. Mwamu. Mamma Sura, the change of come. Nanga bought them a good young Yabo with them, send his van to know who's a man of that. Hey, she cut it to a galaby puzzle. Questions. Boy Nacho was a doctor, boy Nacho was a friend. It happens under to guard the seven in the child to do to us 13th July to end up with a name. Nonchi, Vice President, ndiyo tusubira okubomugenya omukulu, naye tetwagala kufuna namba ennene tugimulage tumutungize. Waba olwagaga Vice President okola ze President. Nti waliwo ekizibu kye mugana adresinga abaana banamumaki. So nga 17 July kye tugenda okukola, naye wakati awo tujjanga baene meeting, naye problem ya meeting abantu basatu be bajja kati era omuze bangiko kubanga bawulidde waliyo omusawo naye akagenda omusawo oyo ayinza okukebera mu mwana era wiiki ejja oba eri bwe tuli bayita ogenda kubaa nga wazeeyo ono yatera okujja maama kantona n'oli omukyala mamani maama yaani nammwe kale be bantu basatu kwa drinka mwenza. Katinafi, hama geza kukwa ya machitumala mwa maa yunga na hiyo, na matumasi kama siku. Kustegi, wanga nangi, ukujawa nila nangi mbani mimi ya mbani kwa mbichi. Yenji se. So, tugeze kwa comply, nga mwa mwagalaba kubira masimu, mwagalaba waleza message, na hiyo nari ya sende. Ateze sigenda kuna. Yes, so kukati za kuchayo vida, kwa hivyo mbewa, kwa hivyo kumuli kwa hivyo hivyo mchayo, kwa hivyo na mba gamba, ya chikina chumanga chachana, chachewa, chivera, kasi,
sistema inanga bizinesi kyenayingiza ebiseera ebisinga ekibiina kikina kyeru kiba kifulumi kakati okusinziira ku byayogedde communication oba empuliziganya gyasobola yenga mu kiti kye wekukozesa omuzindaalo waayina obudde okukola ki okubaweereza message kati tate kinonga ekibiina kinatuuka ku levo egenda nekuba mulango ku tivi kuba mulango ku rediyo baki oba kola kiyamu nti banaye abaagunaagulimuki etanatuuka kuba naye bambi sente tazirina ebiina ebimu bibeera ne badoona naye kati ye tanatuuka ku levo yefuna doona so kati embeera yonna gyasobola kuba embeera yonna gyasobola okubakuulamu okubawulira okukozesa omuzindaalo ate namugambi tumusaba wabaaba abaweereza message mukole eki mwetwalira amasimu mwekubiri naye temulina ba mukwano wakati olaba omusawo aze aze adizayinize gugomba namwe mulaba siteepu omukulu gyagezaako okutwala kale kati mubuuze ku bibuuzo omusawo abeere ng'atuddamu bamututte ebyeru kati ekikulu kyayo omuntu atutte omulwadde tamanyirize tamanyi luyiye ayambibwa atya waba atuse ebyoyibu engeri yokutumawaweeru apangise loogi ngeri yokulya ebyetaago byonna byonna ebiba byetaagisa essaawa eyo omuntu oyo aba ayambibwa atya They ask him that if they have many security everything, they have traveled to India, to the hospital, and you see they have a problem and is handled by one can they speak English, can they speak English, and as you how do you can get agambye nti bajjako nenteekateeka eyo agambye eri mutwali mugenda waliyo asobola okuvunula ati aliwa oyinza okugamba ate anaavaawa eri ebbanga maze bagendayoko waliyo abanayuganda abasomerayo nkitegeera jakusa waliyo abanayuganda abasoma obusawo kati bobabmuzi otuuka eyo tewealikiranyo kya lulimi kuba bajja kufuna abantu abasobola okubavuna mujja kusangayo muna uganda kuba gambye abafuna abalwadde wano mu uganda okubekeya tanzania ne wano balina abalwadde abamu abava ensanja ebajja mudwaliro yabwe tibalina omuvunuzi so ekyolulimi temukikwaki temukyeyalikira naye nakkatiza nti gye munaakoma ennyo okulwa akasente kajja kweyogeramu mulakoma okulwayo naye ngaekyolulimi kyo temukyekola ki temukyeralikira abafunizi kyeralikira naye n'akazumu era ofunayo akatonotono ky'omutima n'ekyendaba kiri wamuenu operation ezo zombi baba bagenda zikola oba bakola keemu ekyenda kiri wabweru yazaalibwa batalina gyafuleremu tewali wadde ng'alina ekizibu ky'omutima Based on the report, I'm going to be able to do this.
Thank you.
nya bwe kiba kiti oba omusafirira kuba nga omanyi entambula yenyo neba ndala omwana eyo okuba ne paasipooti ye naawe okuba ne paasipooti si yeno ngu tujja kutoona kisa omwana amugeze oba omutaze kameme era babala siiti babala bandi siiti ewatute So kitegeeza nga ngambye nti zitera kuba dola lukaaga currently zimiliyoni ziri mu mutwala nayengatukutwala n'obufunzi bwokuza nti dola lukaaga naye zikyukakyuka okusinga ono bagambye okusinziira ku time dirwogenze okusinziira ku bantu bameka bagenda ebyo byonna babigoberera omaliza okusala passport air ticket visa byonna nga biwe oba n'omuntu akutwalayo wano okuva wano ogenda ono nambi kati oba olina omuntu akutwala oba ogenda tugenda babiri n'omwana visa ngendaba ngefunidwa wa onatwa mbe baina ebaluwa baje bajoko ndona tambula nayo kwa kuintebe tuka muchunga cha bangu ya gambe kubangu walimu wapi kwenyili yili mukuchikwe kwa airport baina mwezi wali era unatuka hoja kwa watu wakulize kulisi pinga tebaje kusoma ndio baje kulisi pinga kwa job tambula ndio baje kutusha I'm going to go to the hospital.
Sichari. For example, zino wundi zetu namuweza. Fana zimuweza kadimu. Zari mkade zimu. Kezili updated. Badi kola bili kumina mkabu. Nenga mwe time. Waliwe atemi zimu mwana vya pozeshi. Vya afunye. Tichita geza. Sende zino zibaba bili. Ziba antono. Ziso ulo kuwanga antono. So, baso kwa chiga manto, mayi sende zine zingina kwa chiga, kuchuka. Then, abada angereza kuchomwa nwewe kwa hivyo wa mungu, kwa chenda. Naga manti, bwabache.